Fammi riassorbire. Mbega idde. Temudda mukutuka abirira mawulire. Bomuntu wafafudde bichi bichi government etuyambye. Mwe temumanyi baana bameka. Olwaleero nga bali ku nguudo. Nga n'okusoma tebasoma lwa kitammwe. Nga kitammwe yabatta. Temumanyi bantu bameka kitammwe be yamize omusu. Ng'oggyeeko bano ab'amannya be tuwulira nga bajjoani Kagezi n'abalala. Temumanyi bakyala bameka bannamwandu lwa kitammwe. Mbasaba si mutima mubi. Mukwate kisaiko kyammwe mu kiziike. Temuddamu kutusumbuwa nga mutukaabirira ggwe muwala wa Sobi. Ggwe muwala wa Sobi, tuula wansi ofumiitirize. Bantu bameka abalina bataata baabwe nga ggwe bw'obadde olina ekyo kisaiko kyo ky'oyita taata we ekibadde kitta abantu nga kibakwata embadiya. Temuddamu tukaabirira. Mukwate ekintu kyammwe mu kiziike. Kati nammwe munaavaayo nga mugamba mbu gavumenti twagala bwenkanya, twagala kumanya nfa ya muntu waffe. Mugenda vvaayo mutukaabirire nti mwagala bwenkanya, mukwate kisaiko kyammwe mu kiziike. Amalaalo ga kitammwe oba amalaalo g'ekyo kisaiko kyammwe mu butuufu geetaaga na kuyiwako oba asidi oba kemiko. Tegeetaaga kuyitako abantu ne bagamba nti awo we baaziika Sobi. Famire ye mwenna mwenna mwetaaga kusaanyaawo ng'Abajamani we baasaanyaawo famire yayitira. Kubanga kitammwe wassa abantu, temumanyi pipa za musaayi mmeka kitammwe zaayiye.